Munsangi weko mikwano gyange banna e network ebadde ensumbuwamu. Naye ndowooza mukungaane mukungaane atuuka sheyalingane n'ensonga tugiyiseewo baganda bange ne bannyinaze. Yagala ntandika okuweereza nga mwenna mukungaane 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 n'ensonga tugiyiseewo baganda bange ne bannyinaze. Tongwa yeekolera geegange musiirye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira akatambika na alhamdulillah naffe gye tuli Mukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Temwerabira. Tinyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunyambako okuntambulizako obubaka butuuke ku buli munnayuganda naye nze ogwange gwakkuna nnyo mu mpembe yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta sharinga video promise namubiru omuzira mamba musanyusa okulabako mu sharingireko video mutambulizeko ku video nene ensonga tugimiringule baganda bange ne bannyinaze ate kyenjagala obbabanja kakati mmwe bannayuganda ogwammwe gwakunyambako kunkubirako nduulu baganda bange ne bannyinaze njagala twewe emirimu ogwange bwe guba nga gwakwogera ogwa His Excellency Bobi Wine nga gwakuggyawo mu 7 nga waliwo ogw'omulala ogw'okugula data muganda wange mbadde njagala naawe wewe ogw'okukuba enduulu mubeera abakuba enduulu nga kamunye gye bayita mu 7 erina gw'enonya obanga erina gw'ekutte enduulu gye njogerako buvunaanyizibwa bwammwe ne bw'osanga nga positi nga tekkwatako ne bw'eba eyogera ku birala nnyo teekako free comrade Masaba bannange yengeri yokka gye tugenda okwewonyaamu omumpembe Yoweri Kaguta Museveni otutoganga engalo jukira nti Yoweri Kaguta Museveni tebaamukubira muze gwa bubbi naye omumpembe Yoweri Kaguta Museveni tabba bubbi kye kyokka naye n'abo abamukubira enduulu abasaanyaawo kakati naawe njagala okola ekintu kimu kyokka bw'olaba nga bakutta omukubi w'enduulu alemesa Museveni okusaanyaawo eggwanga alemesa Museveni okubba eggwanga kakati gwe fuuka omukubi w'enduulu okusuuza kamunye eyo omunyago ogwo gw'ebyennyaze gw'obeetoddewo munnyambeko baganda bange kye muyinza okunkolera mu budde buno kwe kunkolera free Masaba buli w'osanga nga positi yonna ne bw'ebanga teyogera ku byabufuzi ne bw'ebanga ya muyimbi bannange munnyambe muteekeemu free amannya g'abasire abo b'omanyiiko tubeegayiriridde ddala mufuuke ba whistleblower mufuuke abakubi b'enduulu otherwise twakoma okuwuliziganya ne Masaba ndowooza olunaku lwali lwakubiri wiiki ewedde nankubirako akasimu ng'ayagala kuyitirako wano ng'atandise okutiisibwatiisibwa oba okufunamu okutya okw'enjawulo ne mugamba nze wano wendi si wange kuba sikwatangako mu nsawo yange okusasulirawo wano awantu waabanyigirizibbwa banna struggle naddala abakuŋŋunte bwe njogera abakuŋŋunte si boona nkubira essimu ng'olimbega wa Museveni yeekolera bannoonya mbadde njagala kujjaeyo si boona amalaga kuba simu yeekolera bannoonya mbadde njagala kujja wano wajjawo banna struggle naddala abakuŋŋunte ne mugamba nti jangu ne tutwala okumala akabanga nga tetuwuliziganya naye jjuuzi ne ŋŋamba naye ono nga si ye Masaba gwe mmanyi Masaba kizibu nnyo okumala ennaku eziwera 5 nga tampuliza akatolo nanga obwongo ne budda ensonga eno tusooka tugihandolingira muna eitha essimu ye esobola okuba nga yabuze oba asobola okuba nga waali tewali muliro ali mu byala ali mu bibye ng'omuntu yenna nga nange bw'onaalaba ebbanga lye namala nga siweereza nga ndi ku ddwaliro kwa malu lwakuba ekyenjawulo nti mmwe mwali mukitegeddeko naye nange nalowooza okusooka nga sinnapapira nsonga kubanga jjukira twewala nnyo kukola ensobi jjukira nti bagezaako nnyo okutukozesa ensobi y'ensonga lwaki Masaba bwe yamiisinga ku ladaazi zaffe twasooka ne tuteekawo okunoonyereza okw'enjawulo nga tutandikira mu b'enganda ze n'abantu abatonotono be tubadde tumanyi naye nabo nga batugamba kye kimu ne tukiwaamu ennaku 2 paka olwaleero bwe kitulemeredde nga tumaze okuvumbula nti muganda waffe comrade Masaba yawambibwa olunaku olw'okusatu era ng'omu ku bantu abaamulyamu olukooba abaamupima yali wa luganda lwe kakati ebyo sibi ebikulu ani yamupima ekikulu kya byonna tumuddiziddwa tutya
Kakati gwengo mkubi wenduru, enduru mwemuri amanyigo, free masaba. Banange mbasaba mukosezi Twitter jukira masaba oyo. Ye muntu abadde abasomesa Twitter okumala ebiseera n'ebyeya. Ya abadde abayigiriza okubeera abakubi b'enduulu ku Twitter era nga yabatuuma erinnya nti Twitter Warriors. Mbadde mbasaba gw'oba osanze post ya BBC genda oteekeko nti comrade we waffe Masaba yawambiddwa gavumenti ya Uganda ne guno gujjwa tetumumanyiiko mayitire ge. Ddayo omugambe. I mean take out comment. Gwe ne bw'osanga ng'oba muyindi ayogera ku bya entertainment oba ayogera ku biki mubunyeewo comment eraga nti omu ku bakomuredi baffe yawambiddwa n'agattibwa ku nkumuliitu aba akawambibwa sirowooza nti kigambo kukuba enduulu nti free masaba nakyo kiyinza okukukaluubirira mu lutabaalo luno lwe tulina. Mu lutabaalo n'ekyo ky'olowooza nti kinafu nnyo tekirina mugaso era si kyakulwanyisa ky'amaanyi ate mwana wattu kiba kya muzinzi nnyo. Bwe tukuŋŋaanya obunafu bwaffe nga bwe balowooza nti tuli banafu nnyo obunafu bwaffe tusobola obukolamu amaanyi bbomu ey'amaanyi n'ebalukira Museveni ku mutwe n'emusaanyaawo n'atuviira ne mu nsi mwennyini n'atambula n'ava musomba dde mbasaba baganda bange mugatte amaloboozi. Mututereyo ku maloboozi buli omukola ky'osobodde okukola naye ng'ekisinga ky'ekyokubunyisa ekigambo free masaba. Ne bw'osanga posting eyogera ku bya bulunzi oba bwante oba bwa nkoko oba bwa mbizi oba byaki teekawo free masaba. Muzindazi TV zonna ezituvuvubana ddala muteekeko obubaka bwa free masaba. Mugende ku Twitter mulabe. Simanya White House positinze muteke konti masaba baamuwambye comrade waffe mu mbeera bweti ne bweti ne bweti baamuwamba lwakusatu ne guno gujjwa tamanyiddwako mayitire era agattiddwa ku nkumuliitu y'abannayuganda abangi abazze bawambibwa omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Ate era ne mbajjukiza mwenna nti buno bwonna obubonero bw'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni bwakutumalamu maanyi bwakutunafuya bwakutukakkanya naye twagala tumukakasa ekintu kimu nti buli lw'otukolako obulabe buli lw'otutoolamu omukuffe ate tweyongera kunyiiga bunyiizi. Omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ayagala kugobera ddala kati bantu mu ggwanga lyabwe ayagala kubajjira ddala mu ggwanga lyabwe kakati gwe bwoba ebulaaya ng'obadde oyogerako n'owulira nti masaba ku ground bamutoddewo obeera okyaddawo njagala okubategeezaako nti Uganda egenda kusigala nga yaffe nkiddamu nze yenze kikomeko kankuwa ekyokulabirako yenze kikomeko ne bw'olitunda ekijja kya kitange oba ne bw'olingoba mu kika tosobola kunzijjako bwannannyini kuba nti neddira njovu nkiddamu maama muka kitange ne bw'alingoba ewaka ne bw'alitunda ettaka ly'ekijja naye baliŋŋamba naye kuba kufa tebazzanga wano omulambo gwo nkulayirira tewali kisobola kukyusa nti neddira njovu. Bwe waba tewali kisobola kukyusa njovu gye weddira mbuulira ekisobola okukyusa obutuuze bwo owo obwannansi bwo mu Uganda. Buno byonna bikolebwa oba bino byonna bikolebwa okukunafuya ggwe muganda wange okukumalamu amaanyi ggwe muganda wange otiiririre ggwe muganda wange kubanga ate ebadde nga nkola ya Museveni. Museveni asobola okubalaba nga muli bataano aboogera n'abattamu omuntu omunti Jakana Nadduli yeekolera itongwa n'amuyigga n'asula ku tebuukye n'addukira ku muliraane Kenya kati ye wali n'asigala ng'akajjala bukajjazi yeefudde nannyinimu n'asigala ng'akajjala bukajjazi ng'alaga Uganda ye kubanga eyaliyogedde yasooka yamutta kyokka owookubiri eyali asigaddewo yadduka misinde. Kakati ekyo kyonna bikolwa byakubasigamu kutya byakubafuula batiitizi n'okubikwasa Katonda ya Rabbi Mukama bw'ali yagala alimutwala mwaggwamu essuubi abasinga mutandisa okwogera emboozi za Mukama bw'ali yagala alimutwala agenda mutwala wa oba agenda mutwala ddi nga si ggwe eyeeyambye yambye oggyeko Museveni siikunenye. DJ Banazo nkutumidde Bernard Banazo muganda wange much respect. Gwe muganda wange gw'olowooza bw'ataabe ggwe kujjawo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni anaabaani waliwo n'abalala
Twari kwa sabano, twari kwa sachagulanyi, aba kulembeze bafe, temutu yambie, aba nababendi. Echimuzo chirichimu, gwewe yambie. Echimuzo chirichimu, gwewe yambie. Banange mbabuli lechintu chimu. Eddagala ly'obulwadde sikubudduka. Obeddagala ly'ebizibu sikubidduka. Wabula eddagala ly'ebizibu kubifeesinga. Kubanga osobola okuva wano ng'odduse balugu. Naye gw'olowooza gy'ogenze teri basawo baganda. Oba teri bantu ba mitima mibi bagenda ku basawo baganda. Njagala mbayigirizeyo ekintu kimu. Bw'ofunanga ekizibu togamba nga Katonda nti nina ebizibu. Wabula ebizibu by'oba ogamba nti nzi nina Katonda. Kankaddemu mu Luzungu. Never tell God that I have problems. But you have to tell the problems that I have God. Nchiddamu. Bw'ofuna ng'ebizibu. Togamba nga Katonda nti nina ebizibu. Wabula ebizibu by'oba ogamba nti nina Katonda. So baganda bange, Museveni kino kyonna kyali mu kutukola olunaku olwaleero, kya kutunafuya, kya kutumalamu maanyi. Kakati wali eri omwana omuto, abadde atandika okwogera, naye nga yeegomba okwogera nga masaaba. Kubanga yeegomba okubeera nga masaaba. Kakati oyo bali mu mood discouraging, kubanga Museveni akimanyidde ddala bulungi nti masaaba tali omu, bamasaaba bangi. Kakati kwata ono masaaba aliwo. Oluvannyuma lw'okukwata masaaba aliwo, ono ayagala okubeera masaaba ow'enkya, agenda kwetereza yekka naye mbakubiriza baganda bange ne bannyinaze, temugwamu maanyi. Tusigale nga tuli ku mulamwa ogw'okubanja obuwanguzi bwaffe. Actually, si kubanja bubanja buwanguzi bwaffe, naye obw'okubanja ensi yaffe. Kubanga ensi yaffe yasooka n'ewambibwa, ensi bw'ewambibwa ky'ovaolaba bannansi kati babawamba kyererwa nsonga nti Uganda tekyasobola kubakuuma. Bannayuganda mwasooka ne mubeera abanafu ennyo ekiteetaagisa, ne mutiiririra ssemateeka nga ssemateeka akyayina amaanyi agakyasobola okubalwanirira. Kakati ssemateeka bwe yayina amaanyi agakyasobola okubalwanirira, mmwe temwasobola mulwanirira asigaza amaanyi agasobola okubalwanirira. Y'ensonga lwaki kati ssemateeka yanafuwa nnyo takyasobola balwanirira, ate nga ssemateeka ategeeza nsi Uganda bwe yali eyina amaanyi agasobola okugikuuma, temwagikuuma ng'omulaba agizinze oba temwagirwanirira ng'omulaba agizinze. Ky'ovaolaba kati Uganda yanafuwa, nayo kennyini ng'ensi tekyasobola kubakuuma. Kwe kubasabanga n'okufukamira nfukamidde baganda bange ne bannyinaze. Ky'ekiseera ekituufu, buno bwe budde obutuufu obw'okuddamu okununula ensi yaffe. Then ensi yaffe esobole okuddamu okubeera omukuumi gye tuli. Otherwise, bino bye mulimu ebyokutiirira ekiri atabaala neyasigadde kakimutaayiza. Mwaka ndowooza gwali gwa 98 ewaffe Butambala, sirimu akyali fresh nnyo mukambwe. Omusajja yagenda n'ayenda n'alwala obulwadde n'afa. Mukyala n'asigala ewaka n'obwana, naye nga naye mukazi wattu mulwadde. Ng'agamba bannange, omukazi nga nneekuuma, nga nasigala waka nga nneekuumira omwami wange. Naye omwami wange ne yeefuula kakoboza n'ajja ndeetera ebirwadde. Kitegeeza nti olunaku olwaleero kino kiyinza okuba kiri ku masaaba, nga gw'ogamba nti sirimu nnabyabufuzi. Ng'omukyala atudde mu maka w'anaagamba nti sirimu tambuze, sirimu yajja kuttabali. Naye ekiyatabaala neyasigadde waka baganda bange ne bannyinaze kimutaayiza. No one is safe today in Uganda until we are all safe. Nkiddamu, tewaliwo muntu yenna ali safe mu Uganda paka nga kaseera fenna tuli safe. Ekisinga okwewunyisa, waliwo n'aba NRM abaali baafuuka feesi z'obutemu. Waliwo aba NRM abakubanga ekikopo otu discouraging mugeza ne mukola naye nabo babatta. Kitegeeza nti Uganda gye tulimu eringanga ennyonyi eri mu kugwa. Ennyonyi bw'ebeegwa ebaamu abatudde mu economy, ebaamu abatudde mu first class, ebaamu abatudde mu business class, naye bw'emala okweyirindiggula ennume y'ekigo wansi tosobola kwawula vuli eyabadde atudde mu first class.
Tosobola kwa ula vulia muntu eyaba datu demo business class. Tosobola kwa ula vulia muntu eyaba datu demo economy mwena musiri ilarumu. Njagalo bate geza ko ndiye chivundwe chiri mu Uganda. Fena chigenda tu njiri ilarumu okudjako fena ngatostukide wa murumu. Neturuani lida ensi yafe Uganda. Otherwise mwamu mulowoza muli sefu. Aye kule ya mebogira kubiyo ufusi zebete bingu atako. Hatele bali baba tabo biwa inizendibe lao. Nabagamba anti emporo goma wefira. Te wabula unsi itano. Obate wabula okamyo. Walibela kamyo. Akalife emporo goma jeba itaitongwa. Lweri tibwa. Kakati tewe ibala. Nchidamu tewe ibala. Tewali yosasi liakolebwa. Ntili ama saba. Tewali yo sasi liakolebwa ntili aye kolera esasi gweri sanze gweri kuba na rumanya ne sarumanya ne muzafaru eyatugamba ntemunteka mu bintu byamwe na yeye nini lisobola okumukwatira n'olwekyo baganda bange beba nyinaze oloya lw'omunyindo tuli na kulwejja feka ate era na nyini mufu ya kwata wawunya bwe tutakwate mulambo gwe bayita mu 7 guzika muntana gugenda kutuwunyirira ekivundu fenna embawe fa ku kitundu tewunyirira yagirunda yekka tewunyirira yagiseye kobe yagiteze obutwa wabule ekitundu kyonna kirega kuvumbe eriembwa eyafudde Owe chivundu, echembwa, eyafudde. Nolwecho baganda bange neba nyinaze, chino fetu ino kuchikomia. Nazi kuno, nga chaimani, aino kutegezebu wako. Nga abasirikala abali bambale binyufu babe baitanga aba LDU, baina gwebano nye. Omuntu teyatole bwanga kuchalo bitiebya bira mupango. Esawe no bakusanga mukubo, neba kuyola. Era n'abantu neba sigalanga batunudde butunudde. Heba mututte. Hulali ya droni kwa zene kwa tomu sajja. Hulali ya na yenga, temusose kwebuza, banabamu kutebe ibani. Baba bachibabana, nazi kuno, bachibabana babanga abana. Baba kubanga zikali from, ni ingo mutuze buwa manya, abeira much concerned. Ngina tainza kulaba muntunga alimba limbo mwana neka sweet. Na adamga vayo, wea agenda kukula kwa tobana atambogo ya musajja gwe, wea gala kukula cho mwana, ense chuse. Ense chuse bakutola nga abantu bonna batunula bana abasajja njagalo bategeza tebakusanga mu kibira bakukwate oluusi tebakusanga mu kisenge kyo ng'oli bw'omu olina bwere bakukwate wabula bakukwatira mu bantu ekitegeeza nti batujoga bana abasajja batujoga bakola enkola gye bakola mugenda kunkola ki nebe munanetegereza kikyate kye mugenda okunkola. Baina enkola yate muina che mutugenda tukola banyomi bakakanyi na inga bajaba inakachi bajaba tunula batya sadaka bajajaba feje bakolo kusadaka obulamu bwabwe ne bakitaffe okubaleta mu buyinza nga basuubira nti Uganda egenda kuterera bakitaffe tebakirowozako nti balese rumbe lugenda kujonyesa baana baabwe na kubatta banna Uganda olumbe bakitaffe ne bajajjaffe lwe batuleetera lutuuse okututuuza ku ccupa entemeko kakati buvunaanyizibwa bwaffe ng'abasika baabwe ababaddira mu bigere okwetikka emigugu gyabwe. Mu busiraamu omufubu abatannayingira kabuli batera okutubuuza ani abanja omugenzi. Omugenzi tayingira kabuli na mabanja okujjako nga gamusonyiddwa oba nga gamusasuliddwa. Era kizibu nnyo okugamba nti yenza sikidde kitange nga toli mwetegefu kusikira buvunaanyizibwa bwe. Bannange mukkirize tife twasikira obuvunaanyizibwa bwa bakitaffe kubanga be baleeta ekizibu. Ekizibu ne kibajjawo kyo kyennyini ekizibu kye baleeta. Kakati buvunaanyizibwa bwaffe okuggusa ekyo kiba kitaffe kye baalemu okuggusa. Buvunaanyizibwa bwaffe okuteeka mu buwandiike eddaame ly'abakitaffe oba ebiraamo by'abakitaffe eby'okuggyako mu 7 kuba yonna bayingira mu ntaana nga boogera ekintu kimu nti situamanya naffe tugenda kuyingira ne situamanya. Kale ffe tukkiriza bakitaffe baakola ensobi naye abaana baffe bo tugenda bagamba tutya nti naffe situamanya. Bannange situategeera. Bannange buli omu njagala okumutegeezaako. Buvunaanyizibwa bwo. Buvunaanyizibwa bwange. Okununula ensi yo Uganda. Bw'oba oyagala okumalawo ekiwamba bantu. Bw'oba oyagala okumalawo ekitta bantu.
Bobo ya galo kumala wechi turugunya bantu. Bobo ya galo kumala wobu kenuzi. Bobo ya galo kumala wobu liwenguzi. Bobo ya galo kumala wobu sosoze anserimu. Kurwana gana na Museveni. Kubanga Museveni gwe muti okutuddeyo byonna byemmenye waggulu obukenuzi. Obusosoze. Obutemu. Okubuzaawo. Okusiba. Museveni gwe muti kwe bitudde. Kakati ekisinga okunnuma gwe oyina embazzi. Nange nnina embazzi lwakuba eyange ntonotono. Naye embazzi singa etemako k'etemye ne weemogolako katono. N'endala nejja n'etema n'emogolako katono. Mbuli ogwo omuti gusobola okutulemerawo. Njagala obategeezako nti Museveni yabakuba bukubi ntiisa naye Museveni tatiisa. Eno statement njiddamu. Mwe bannayuganda bannange Museveni yabakuba bukubi ntiisa naye Museveni tatiisa. Oba nkaddemu. Bannange njiddamu Museveni yabakuba bukubi ntiisa naye Museveni tatiisa. Wasoka webuze gorowoza nti ye mu lubuto lwa nnyina yamala mu emyezi abiri yamala mu mwenda nga naawe gye wamalamu yakulanga naye bwe wakula naye okuteeka mu kiri nti ye wanjawulo nnyo era oyina okutambulira mu kumutya okunja ennyo yakuba entiisa ky'ovola bakati abasinga n'amaanyi gabaggwamu essuubi lyabaggwamu afuge bw'alikoowa aligenda twali tulabye abanene emirembe nga si bano nkiddamu. Siba nobe walaba. Siwali government name egena na kujikolimira. Government zonna zevao na kujirwa nsa. Goroza. Nti Museveni katonda amwagala nnyo. Goroza. Nti omumpembe yowe ikaguta Museveni katonda amwagala nnyo. Era goroza. Nti yewo omukise nnyo. Akyasinze mu byafaayo by'ensi eno. Katonda tamwagala nnyo ate era si ewo omukise nnyo akyasinze mu byafaayo by'ensi eno naye Katonda amulesewo lwakuba nti mugaanye okukozesa tuluze yaba wakansi gye. Nasonyi oku Katonda mumulowooza nti Museveni Katonda amwagala nnyo. Era bw'aba amwagala gwe sooka weebuze ye yamuwaaki gwe wamummaki. Museveni Katonda tamwagala naye Katonda akiraba nga naawe toli mweteefuteefu kweggyawo Museveni. First of almost Mukama Katonda yakuwa byonna erisobola okwewaanako okuggyawo Museveni. Katonda yakuwa amaaso otunuulira ekikyamu mumugatunuuliza bubina bw'abakazi. Katonda nakuwa emimwa nakugamba bw'omala okulaba ekikyamu nkwegayiridde kyogereko emimwa mugikozesa mu baana bawala bubina. Bannange nakanwaji wakula endoddo. Bannange nakanwaji webitiggula. Katonda nakuwa emikono nti ekikyamu ekyo bwe kiba okyogeddeko oba okitunuulidde ne kigaano kyuka n'okyogerako ne kigaano kyuka kikwateko egyo emikono. Mukama Katonda teyagira wakutigaatiga bakazi na kubasokoola mu mbugo. Emikono Katonda yajibawa okole ekisukka kulya emmere. Emikono Katonda yajibawa okole ekisukka okuweweeta abakazi oba abasajja. Emikono Katonda yajibawa nti oli wakuba weerwaneko. Waliwo bannaffe abakulisitu bompa oluyi nze nkuddiza ngumi. Nedda Katonda teyatondako ku punching bag singa bwe wali ompo bw'onkuba oli kuttama lino nkuba kuttama eddala. Katonda tatonangako nga punching bag. Yakuwa obusobozi obusobola okwerwanako. Yakuwa obusobozi obusobola okwekuuma okuva eri obubi bw'omulabe. Kaakati gwe kiri gy'oli munnayuganda munnange ku ngeri ki gy'ogenda okukozesa ebyo Omukama Katonda bye yakuwa Omukama Katonda bye yakutonda nabyo. Then no jabanife Museveni twamulekera Katonda teri bukulembeze butava eri Katonda. Kwe bagambye sitaani tagaba. Sitaani Katonda yamwawuliza obuyinza n'amaanyi kimu kya kkumi ku bubwe era mu by'amaanyi sitaani ye deputy wa Katonda. Tewali malayika n'omu akira sitaani maanyi. Kyokka ekyo sitaani kyagabye kisobola okusaanyizibwawo ng'okozesa ekyo Katonda kye yakuwa. Hajja kugenda
mukama agenda kutuuka ekiseera hamutwale mwate mulowooza ye wanjawulo nnyo yakula wanjawulo nnyo era ekiseera kigenda kutuuka naye agene mukwano si batyo okukomina tekujjaako gavumenti twekembe tunoonye we tujja eddagala ku kirwadde ekitusensedde olunaku luno olwaleero naye nga ekisinga obukulu mwenna mwenna baganda bange ne bannyinaze abali eyo abalwanyi n'abeegomba okutandika okulwana ng'oyagala kubeera nga masaaba ng'oyagala kwogera nga masaaba toggwaamu maanyi nkiddamu toggwaamu maanyi kituufu kino kye tulumba omusingo bulamu nakufa gwe nga bw'okola bizinensi yo ng'amagoba osuubira ssente fa amagoba agali mu kino ekintu kye tukola kufa oba kusibwa kaakati bw'oba olaba ng'omu bamukutte bamuwambye mmanya nti ekintu kye tulimu kya ddala era tolowooza nti kigambo mumwa kinafunga e batera okuba nafuya ebigambo tebijjaako Museveni ebigambo tebijjaako Museveni jangu nabyo bibiba nga kyekyokulwanyisa kyokka ky'olina kati kinaabaffe gye tuli abalala okukiteeka mu nkola ekyo ekigambo kyo munyambe mukubire eddala enduulu free masaaba muzinde buli mukutu n'ebiba tebibakwata oli ne bwapositinga mukyala we nga bali mulaavu oli ne bwapositinga embaga ye oli ne bwapositinga olumbe lwa nnyina oli ne bwapositinga ki ne bw'osanga omukutu gwa rediyo nga gulina kye gwogerako oba kirala teekawo free masaaba free all political prisoners Museveni must go bannanga enduulu eyamba okujjako nga gwe tewakulirako mukyala enduulu eyamba kamunye bwe yayagalanga okusomba obukoko bwonna abwetikka abutwale ono omukubi w'enduulu ye yataakiriza nko kamunye n'afubutuka n'adduka bw'atijjinja mufuuke abantu abakubi b'enduulu abagenda okusuuza kamunye obukoko bwaffe bwonna bwerina ne buno bwebadde tennakwata mbeegayiridde mbeegayiriridde ddala buli omukola ekyo ky'oteekeddwa okukola ne bwe kiba ng'olowooza nti kinafu nnyo nkiddamu n'ekyo ky'olaba nga ky'okulwanyisa nga ky'olina nti kinafu nnyo era tekigenda kugatta ku nsi yo mbadde nkusaba kikozese nkiddamu mbadde nkusaba kikozese kirina kyekigattako ky'amaanyi waliwo abagamba nti akasubi akamu bwe kava ku nnyumba tetonnya naye bwe kavaako leero osigala olowooza kakyali kamu ne kavaako enkya n'osigala ng'olowooza nti kakyali kamu akookusatu ne kavaako oluddako n'osigala ngo kakyali kamu ogee okulaba ng'osigadde mu kyangaala ennyumba etonnya ng'obusubi bwavaako bungi nga gwe walowooza kamu kamu kakati kola bw'oti ekyo kitono ky'olowooza nti tekigattako kigatteko n'omulala jjaagatteko n'omulala jjaagatteko olaba oba tekiifuuka ekyokulwanyisa eky'amaanyi nnyo ekitwala Museveni ng'era bwe nkugambye akasubi akamu ekava ku nnyumba tetonnya naye newakookubiri wekanaavaako ojja kusigala olowooza kamu kakati naawe akakolowooza nti kekookulwanyisa k'olina akanafu nnyo tekasobola kugattako lwa nsonga tokirowooza nko nti n'omulala bw'anaaleeta akake n'akagattako kigenda kufuuka bbomu eyabikira Museveni emusesebbule emutwe ani ajjukira akanyonyi baakayitanga batya munsaasire kana akaazimbisanga obutaka ekisu kyako ko kaazimbisanga ttako oba yabanga kkonkona muti naye nedda si kkonkona muti akanyonyi ako baakayitanga batya naye gwolowooza nti omumwa gwako gwasobolanga kusitula kata kati oba gusobola kusitula kata kati kati okira okulaba oluvannyuma lw'akabanga ng'akanyonyi kakuzimbyemu ennyumba mu njuuyo obunyonyi bujooga akanyonyi kasobola okukuzimbamu ennyumba mu njuuyo naye nga gwolowooza nti kaamala gane kagottattako oba kaakola byamaanyi nnyo byamaanyi nnyo oba olowooza nti kaasitulako ku kibatu ky'ettaka kaleete kazimbise buntu butono ne bugattako mbadde nkusaba naawe ekyo ekyokulwanyisa ky'olowooza nti kyekitono ky'olina mwanange kigattako kya muzinzi era ky'amaanyi nnyo nenkukowola okyettanire Museveni
Nyagalo kutegeza konze nganzo mkwekeka na yesi kutia. Masave, nyagalo kutegeza. Ntinze mkwekeka na yate mwentia. Tolimu. Kuwa Museveni, bachita febe bakuruwa nilokule tamubu inza. Bweche chukulo wosu santi emitime jo bachita febe afana jonti fete tuwaji sikira. Kujao, efu tubaliza mubu inza bachita febe bamo kwasa. Ola bachita febe anyiga. Nga banyigira Kampala nilago, obote nata abandu. Obote nata abandu. Amini nata abantu mpalanirako yase. Na ya tefebo kuzemu umulimu guwama nye nyonga namba chitafeba likurukusi wakubagwe. Munange, situsobola kukutia. Chino chori mkukola bachita kutisa tisa. Nete chigenda kututeka mufia kukutia. Sigala ngoli kangabana nenga toli mukanga mitima jaffe kubange banga lyo tiddo kuvalu wajja mu buyinza singa bali bakule kofuge singa twakule kadda singa le tuchaya sama singa le tucha kuogera ko naye wera bidde kintu kimu nti buli choba ko chotu ko zengolozo tubonereza kubango yagala tuka abateffe tulabanga tunyonyogedde okwongera okuseka Museveni Museveni tujja kufa nawe. Sinjagala kutegeza ko simu mubi. Muba kutia. Sirimu. Era siribamu. Omanyi Museveni. Anoonye kitiibwa. Ng'ayita mu kutiibwa. Ebintu ebibiri byanjawulo. Ekitiibwa n'okutiibwa. Kati Museveni anoonye kitiibwa. Ng'ayita mu kutiibwa. Naye Museveni. Gorowoza nti ochai na osobola okuwa mmante ekitiibwa. Gorowoza nti maamu batata omukambwe nye waka ya ina ekitiibwa. N'okuwera y'abaana fizi kireeta ekitiibwa. N'okubagulira emmere kireeta ekitiibwa. Okudda n'akaveera kireeta ekitiibwa. Ekitiibwa tebakifunira mu kutiibwa. Tongwa yeekolera geegange. Olw'amasannyalaze tulunyumye enkya. Kwa watu lunyumiruwa aliranti mazo kutamoka. Atolu wama sanyalaze. Ndolu wali badiru wa sanyi. Olu wama sanyalaze ndu nyumiruwa aliro. Kwa wama ganda bangeneba njinaze. Tulu nyumiencha. Mimu sarawo. Tulu nyumiruwa aliro. Kwa watu lunyumiencha. Masanyalaze kwe president gampa dega kuba. Masanyalaze. OHT wa president. Gampa de. Gakuba. Gakuba. Ndoku vile kuntono. Nange mnange, bandi yao, akasimu kaja, kiba itangenda kuitira kao, mbabuze ko, buze ne kuona lebo segirinya, konze ndabira wa, na iseba senze sako mbye kumpeke ya tulu, nze nkubuli la mazima, sako mbye kumpeke ya tulu, nakedde wali ku airport katansule obusuzi na yengo omuntu gweninda agenda kutuuka sawa oba mukaga zibazi badetta naye nakedde obukezi munango olumuntu nuddeko bwenti njagadde okwegumya mulabe nga jaye kambu mwanirize nga ntuseko munange biganyi munange biganyi inzuru semiside okwanula okwaniriza president wa katamu musokoleyo newe sirina kutuuka ngende mulipireko bubuzeko mmweko kafubo omukulembeze wange sebo HT wa president obuntu obutono tono bwokola mukwano. President, obuntu obwo obutonotono bwokola bwe butunywerezaawo, bwe bumu kubitukuumirawo, bwe bimu kubitusigaza nga tukyali solidi, bwe bimu kubitusigaza nga tukyali bumu, yugu yugu, tuuto mu ddwaliro, yugu yugu, ewaka, nyamachoma, nga tulia, nga wetu nyumia, tudamwe subi, wetu zamwe subi, wangumia, tichijaku gwa wakubanga negwa gumia, amusanze.
ali solid nnyo njagalo bategeezaako baganda bange ne bannyinaze mwenna abali ekyo. Emigugu egyo gye muyina ku Bulaaya naddala abali e Bulaaya, ezo engoye ezisaasaanye mu mayumba gammwe lwaki temuzisiba? Muzizingeko essaawa yonna mugenda kudda waka. Ate njagala kukutegeezaako ggoma, gwe yali angulidde ku ddata oba atera okungulira ku ddata, gwe ng'oli mukwano gwange ng'onjagala nnyo ng'oyagala pulezidenti wo ng'oyagala enkyukakyuka ne bw'oba nze tommanyi era nga nze tonjagala, nkutegeezaako nti Katonda yakulabikiramu. Omuntu yenna eyali alina kyampadde ng'oyagala nnyo omukulembeze wo Kyagulanyi, ng'oyagala nnyo enkyukakyuka, Katonda yakulabikiramu. Otegedde kye ntegeeza mmanyi noba tyaliho? Munnange mmwe bino bye njogerako mwabimanyiira, bino bye njogerako simawulire gye muli, bino mwabimanyiira Muganda. Naye Muganda nga amasannyalaze gansiiyise, Anko Noba amasannyalaze gankubye, ngezezaako okwegumya nga mmulaba atuuka ne ngamba sigenda kugendayo, sigenda mmusisinkanka mmulinda atuuke wano, neegumye munange embeera gentleman biganyi biganyi, era mbuusenga kiwojjolaawo ne ŋŋenda ne mbula omusokolayo gy'abadde, ng'essanyu limbuganye, ng'essanyu limbuganye. Kakati gwe agamba nti ndi wa maalo, olaba gwe osobola okumwenya ng'otunuddeko mutunule mu kifaananyi, saasira nze abadde naye si maalo, bannange si maalo tonnenya, bannange si maalo tonnenya. Naye nga njaa kukukuutira gwe yenna alina kye yali ampaddeko, gwe wenna ng'oyagala enkyukakyuka, gwe wenna asapooti nga abalwanyi ab'enjawulo ne kaddata, Katonda yakulabikiramu. Nkiddamu, Katonda yakulabikiramu. Nkiddamu, Katonda yakulabikiramu. Musireke enguguza mmwe abali e Bulaaya, ebintu temubisaasaanya, muleke essuubi kubaggwamu. Kubanga nze bwe ntunuulira ekigenda mu maaso, singa tuba tutambula lugendo nga tugenda Namugongo ng'abalamazi, nga yonna gye tuvudde oba Jinja oba Ugwe oba Bugwere oba Walagwa, tutuuse wano we bayita wa Ennaalya, tulengera we tugenda. Wano we tuli, bw'oba ogenda ku ndongo ng'obadde owuliriza mpulirize, weebuuza eri ludda otandise okutuuka omusinde omutuufu we gufubutuka. Gwe abadde agenda ku lumbe oba ku dduwa naye ng'ogoba lusulwa mmere olutuuseeko, mweteeketeeke era essaawa yonna tuddaka. Ate era engalo njagala muziwagale nnyo ez'okubala omudidi gwammwe, kubanga mu Uganda empya tewali muntu yenna agenda kukolera mafaaya. Mu Uganda empya buli mukozi yenna agenda kukola ng'akolerera kufuna, nga takolerera famire emu na bamikwano na ng'anda abantu ab'olubatu. Mu Uganda empya walibaawo minimum wage, nga tewakyali bino byakusanga mukozi akolera nnusu enkumi ssatu. Enkumi ssatu awaliwo kikampuni bakiyita Lord Mansita, bikampuni by'abayindi be bateekawo ng'abayindi mbu bainvesita naye nga bya Museveni. Sibaggwe wali sose ne weebuuza, singa byali by'abayindi oba singa byali by'abainvesita, Museveni yalisanze buzibu ki munnayuganda asookerwako okumugerekera omusaala ogusookerwako olunaku oba omwezi, nti munnayuganda asookerwako ayina okufuna emitwalo ana buli mwezi? Kampuni yonna etasobola kuba mukozi asookerwako mitwalo ana omwezi, kitegeeza tonnabeera kampuni etuuse kukola, tonneetengerera, kubanga kampuni eyimirirawo ku bakozi. Naye ate gwe kampuni eyimirirawo ku bakozi n'otunda ebintu byebingi ennyo ebyalejjalejja, n'otunda n'otambuza n'ogera wawo n'akatale n'okeebunya, lwaki ono kabikola nga ggwe oba otudde wewaawo bwongo bwali bubwo? Tolaba nti wa mugaso, tosobola muwa mitwalo ana? Bw'oba tosobola muwa mitwalo ana, kitegeeza by'okola tebitambula era tebigattako.
Chitegeze zo kampuni zona za abasajja kubanga singate zali za abasajja tebali sanze buzibu bonna kuteka oteka elya minimum wage naye buli lituka mu parliament ngali bouncinga buli lituka mu parliament ngali bouncinga buli bali twala mu parliament teri ali tesako mu Uganda mpya tewali munna Uganda agenda kukolea less than $1 kumi satu road master baina bakozi kumi satu oyapanga gari alimbe nsimbo akola magari wenna lukolongo opanga magari tukoli immense mbokola magari kakati company likuleve yo kumanufacturing magari ngatesobola nakusasula mukoza asokerwako mitwala na nenge mwe kumi satu je mitwala omwenda omwezi ezitasobola nakusasula kazi gaka sokerwa mu Uganda mpya eritebiriyo mwa abasajja Mwaba sajja mu Uganda mpya kano kamu mba warning mugule obuvera anyo nakuba kusimu yangi babambega mwaba sajja kino mukiwulirize n'obwegendereza mwetanire okugula obuvera bubere omubungi kubanga mugenda kudanga yo n'obuvera obujjudde awaka mweteketeke Jine mikono je muubanga empisi ne mugenda nga muube mikono nga mudde waka nga mulinge empisi anti empisi etaina kye kutetambula mukungu je ebyo bigenda kukomya mikono je mwe gigenda kutuuka okutambula nga mudde waka nga jiri busy mugenda kutuuka konkona bakyala bammwe nga mukosa bukukola buno nkiddamu mugenda tuuka konkona bakyala bammwe abasajja nga mukomyewe waka nga mukosa bukukola buno nga anti Omukono gukutte tokyasobola gukonkonyesa bujinti mama nakanjanzi kulirawo ngero inakoloti oinakoloti otakulo oluggi basobola okugulya kubanga mu mukono oina byewetisa naye abasajja ne muswala maso g'abaana mamwe omusajja kasaba kuttaka ekitiibwa mu maka baba kujjeko lyonna waliwo omujega gwe nalabye akatambi obusiru atendwa dembi esinga n'obwavu Tebaza President Museveni kubanga fabavu tetuina bizibu ngaleta chimanyi nti ebizibu byonna birotetingira kubwavu omusajja notuko kuyoyo kuddayo waka n'abaana bo bonna bebase omusajja notandika okusoba ng'okudde waka osange ng'abaana bebase lwa nsonga tibakugambye we wabadde ogenda ku mulimu nti daddy bye ne bw'oba oddondekerayo twiti onaakafeesinga otaka amaalo akongeza twiti zibuze abazadde abamu mukuba n'abaana bammwe akusabye ice cream sinti omukuba lwakuba tomwagala naye oyagala kumuggyamu mentality ye kusaba ice cream Oyaga kumuddamu mentality eyo ekusaba ice cream kubanga tomulina ate buli wamu kusaba owulira ng'owebuka owulira oswala kati k'omukume ekigambo ice cream kive mitweji ne mugume abaana bammwe mugenda bagenda kuwona empya za buli budde bagenda mugenda kuwona okukutanga nga mudde wakawammwe ng'ababbi mugenda kuwona okuvange wakanga abaana bakyebasate ne mukomawo nga bebase olw'okubanga temutuukiriza buvunaanyizibwa bumala nga bataata olwa gavumenti ennyunyu ebafugo obubi ebafugo obumbula kyokka nga tebaganya na kuganyulwa muntu oyo zammwe olw'okuba companies zaabwe olw'okuba companies ezikola emirimu gya zaabwe zonna tewali company ya investor bw'ate investor waawo azimba muntu obazinge waabwe tebazizimba ekiyunula ennyana kiva mu kibeere kubanga bwe yali zimbye mu ntobazi era gavumenti yali situkiddemu naye gavumenti yennyini ye nannyini kampani eziri mu ntobazi y'ensonga lwaki babawa obusammambiro omukozi n'akola ng'akolera ku busammambiro ssente ze bamuwa tekuli yadde medical insurance nga ne bwalwala yejjanjaba naye ng'ambabawo 15 15 omwezi ambabawo 13 less than $1 amakampani gonna gaabwe kyovola baagaali waagaabaffe bonna baagasaanyaawo wava munno oyo bamusaanyizaawo ewaali ttivi baateekawo ya Natasha mu URA abowe ebyobugagga by'ebizimbe bye ne bateekawo abo baakaliisa n'owulira omusajja asembuya ne buule abaali abasembuule nga balaajana kampani eri mu kugwa beetaaga bujunyi
Government neta bayamba kakati atende kugamba nti ngenda kuola musigansi mbisento omugwira ngo wamwe mumye mu bufunze musigansi mbi yajjo kubasigamu ensimbi ye musigansi mbi zatalina wabulamwe mumuole abasigemu ensimbi ze mumuoze oluvanyuma abadize walinga yeye wafa bapangisanga amatako okulimirako noje wango pangise tako okulimirako nze nkuole sente ompangise ketaka olirimireko noluvanyuma onzirize ne webusa bwemaze nino kuola sente zimpangisa ketaka nezigula ebirime lwati nze siri erimira kubanze nani roze zize chinde tero kupangise takali angoli dimireko lwa kubanti nze ndari kasina busobo zibumala buli limakoli onaka lakati gwempa zompa oli koze serileme kubera otayo ziraka kakati neba musika nsimbi bano twali uzande chivaleta mu Uganda lwa nsonga nti mu Uganda situina busobo zibumala kusiga nsimbi na yato jotia mu Uganda nze nkuole nsimbi ozisige mu Uganda idiot mugume Eyo nno mukulembeza byogedde bigenda kugwa bigenda kuterera mwa bachala kanomba kuba kama mwa bachala hajara nakakande ompulira Maureen Lewis ompulira Martha ompulira abachala ate mwe mu government empya muri ba kusoso wazibanyu gomanje kitegezo kugenda mudwaliro okuzala nga togenze adde nakagoye omanje kitegezo kugenda mudwaliro okuzala nga abasawo bakufaako nga gwe bosi wawe mu buddoro kubanga gwe muyi w'omusolo nga bosi be bosi bo omanje kitegezo okumala okuzala ne bakuwa esowaani y'ebyende mmere ennyama biki amata obuugi obuleeta amabeere nga byonna birina okufuula omwana omulamu babikuwa kyokka ate naawe ebirina okukuuma ng'oli mulamu nga nakazadde w'eggwanga bikuweebwa byakulya mata buli kimu kyokka nga ne gy'ozaalidde musawo takuboggoledde akufuddeko bulungi obutanda obusanze togeya zaalira mu nkuubo emifaliso gisanzeeko amasuuko gasanzeeyo tewali musawo yenna alikuwandiikira kabaluwa ggwe omusajja atudde omukyala azaala omwana sooka ogende wali kakiriniki ewandegeyo oleetewo ku ccupa y'ebisogwe ku ccupa y'ebisogwe olwokuba zaabwe ebyo tebigenda kubaawo mu Uganda ya Kyagulanyi si mu Uganda ya Kyagulanyi mu Uganda ya Kyagulanyi eddagala linaagulwanga mu malwaliro ate linaakola ekyo kyezirina okukola naye n'osanga ng'ogenda mu ddwaliro emulago n'otasangayo yadde ekikebe kya panado n'ekimu kino ekintu mukyegendereze nnyo nno baganda bange ne bannyinaze omuntu agenda mu ddwaliro emulago ne bamugamba tewali ddagala oba ne bamuwandiikira nti genda wali ku kiriniki ewandegeya ogulewo paracetamu n'ogeya n'ogula enkya n'olaba medical store nti yayokyezza eddagala Uganda okubanga eyokya eddagala Uganda okubanga eyo kyeddagala ng'abantu ne panado bagula mugule kati njagala okutegeezaako ggwe munna Uganda munnange mu gavumenti ya Kyagulanyi buli kimu mu ddwaliro kijja kubeerayo nga bwe wakisasulira mu misolo oba ng'abalina ennyingi we baakisasulira mu misolo ojja kukisangayo ate mulo nja kutambulira mu nguudo ennyo ennungi zino ennyolya zitambula neegenda mu America neegenda e Dubai nga kale oba osanga ebyeyo byewala okubyetikka okubireeta Entebbe oba okubireeta e Uganda biyinza okumuzito bwe yajjukira Museveni akaddi ate nga jjukira bulungi nti era tezigatta nnyo kiri awo kubeera singa zaali zigatta singa Uganda ekulaakulanya ku speedi ya kika kya waggulu ebiri mu America kale birekeeyo nguudo ziwalaba mu America Wiza okuba olugendo lwamu nga tosobola bituusa Ntebe byoleeta. Byolabye Dubai kale birekeeyo ssaawa ntaano ezo munyonyi ziyinza okukalubiza. Naye n'ebiri e Kenya n'ebiri e Kenya
nabyo bikulemerewo ebiri e Kenya nabyo Museveni ongambe nti ebiri e Kenya bikulemeddewo ebiri e Kenya nebiri e Kenya Museveni nabyo bikulemerewo tebyekomba bitambula mafaya n'owulira nti baminisita ba Museveni bakoseza ssente bweziti okutambula nti Museveni buli lwafulume eggwanga akozesa ssente bweziti okutambula naye n'omubuuza zo ssente tuzikuteekamu naye anaaba bizinensi mmaani kyoyo ateeka mu bizinensi etazza eryobulya anaaba mulaalo wa kika kyoyo ateeka muntu obuteesi ssente etakamu amata naye nga egijjanjabisa erya enywa etekebwamu ssente nnyingi okusigaza obulamu naye nga tekamwa teva mata gisale bagirye supu kati Museveni bw'aba nti atuuse okusala yakamiza ye yavaamu ddi amata hino yatondebwa nduusi kuva buto ndowooza nsaata etuuse okusalibwa ewutibwa supu teyeegomba ng'era bw'ateegombwa n'otambula n'ozuŋŋana omusajja omukadde yali badde n'abazzukulu n'otuuka n'okuzuŋŋana n'ebimotoka bya toyo olulala e Kenya naye nga wallahi toyina ky'osobola kujja Kenya okitwala Uganda ozungira ki ozungira ki mbuuza Museveni olw'obeera ozungira ki lwaki totuula mu bazzukulu bo ne bakuweweeta ne bakusokola ensekere mu mutwe lwaki tozannyako n'abazzukulu kubanga okuzungako tekuyina mugaso Museveni alinganga bizinensi mwoteeka ssente naye nga tezza magoba alinga byawongo naye ali awo oteekamu naye tezza ssente kuba sooka otunulye munnayuganda ateeka ssente mmeka mu Museveni padde gw'olowooza nti Museveni padde ateekebwamu ssente mmeka ssente mmeka omuyi w'omusolo zaayonona padde ku Museveni naye sooka webuze ziddira wa nze sirabangako muntu ateeka ssente mu kizibu kimutawaanya kakati ffe bannayuganda tusasulira ekizibu okututawaanya kinnuma ffe bannayuganda olunaku olwaleero ne tufuuka abasasulira ekizibu ekitutawaanya twazza gwaki mukama katonda bwe baba bajjajja baffe abaasookawo nga be baakusobya ffe tusonyi we tuli bazzukulu tuli baana bwana situamanya kyaliwo mu kusooka but being honest padde mwami Yoweri Kaguta Museveni agenda mu ssente mmeka padde era ye ng'omuntu azza ssente mmeka padde bino ebintu natubibalya mu bizinensi mwami Katumba omanyi Katumba weddira nkima naye ate saagala olowooze ng'enkima bino ebintu njaga tubibale mu ngeri ya bizinensi Museveni padde agenda mu ssente mmeka era yazza mmeka akomyawo mmeka olugendo mwamami Yoweri Kaguta Museveni ng'atambudde agenze Bulaaya na yonna gwe sooka weebuze lusasulirwa ssente mmeka era lwonoonerwamu ssente mmeka naye kikyaleeta abaganda bagamba okutambula kulaba okudda kunyumya naye bino kukyuka kubeere kutambula kulaba okudda kukoppa na kukola oba okutambula kubeere kulaba na kukoppa ng'okudda kuba kukola gwe sooka weebuze mwami Yoweri Kaguta Museveni kyekimuzunza okutambula okubuna amawanga n'obwo obukadde bwaliko nga n'eggata tezikyasiba bulungi mukojo okubanga tali mu bazzukulu baawummudde ng'ate yonna gy'aba atambudde wallahi talina kyaleeterayo Uganda talina kyakoppayo nti kankitwale mu nsi yange n'omulaba ng'azunga ŋŋenze mu Amerika ŋŋenze Dubai ŋŋenzewa wano lwe twafuna omukisa ebyobulimi byaffe ogendako katale akagaziyeemu n'abalimi bagaziwemu kuba Uganda eyimiriddeo ku byabulimi ne bwetayimirirako ku bintu bira byonna oyo golodi n'emumubba amasanga n'emugabba amayinja ga mmabo n'emugabba buli kimu n'emukibba Uganda esobola okuyimirirawo ku kulima ekonomi yayo esobola okuyimirirawo ku byobulimi ne munna Uganda asobola okuyitirawo ku byobulimi naye Museveni bwe yagenda Dubai mu Dubai Expo yatwala mpirivuma ya lato miliki olw'okuba kampani ye na mukyala we naye gwe wali olowoozezza ku bbogoya we Uganda katale k'ensi gwe tukebera mu nsi mwoli gwali eyo ewalako kebera bukebezi mu nsi mw'owangaalira olabe bbogoya waayo aliyo ku katale ogeraageranye n'owe wammwe labira kw'ovakedo ali mu nsi gy'owangaalira
Ogera geranye. No we wamwe. Singo we wamwe. Jakatale ta inzo goba kobo vakedoboli. Ta inzo goba kame vugali. Aba mune fene muliankusa kusa mwe wakane. Nakate vayo we wakane mwanyinaze. Oba fene temu muliankusa kusa. Sewa gudde vayo we wakane. Oba mufene mwe babale tere yebulaya. Sibu ankusa kusa woguli mwe yebulaya. Geragera nyafene we Uganda no weyo. Kakati tuafuno mukisa okuole saa. Erive wafatenga tuchimanyi nti Uganda teimiride huku makore la Uganda singa kuini ilao kubiabulini erigasa omukozi wa sente no muli but wafuno omukisa okugenda okwole samu Dubai Expo omukuru yagenda kala na mpirivuma lato milik ayishua lato milik chechomu gaga chosingo kuwese lache wale tazo kugula konge gwanga. Na because cha Museveni ni wabulimi ya moteli wa kuatako. Temimu kuatako. Gia yeah, kula lato mirikiwe, mpili vuma, ni mchala we janati kata. Elache ya tuwala, chokachi tuwala inga amaze kutunante za muze ya masikaguta. Obanga achitute musenti. Nga sasa nza senti. Zeya koze seza okutunabi ya soso kola. Nga koze sa senti ya mui wa msoro. Tatu nze nteze. Nga koze sa senti yu. Omui wa msoro. Wallahi ya Mungu. Nga tatu nze nteze. Nga kozi seza sente yo. Omu yu omu solo. Nga galaba nange tuvijemu obuchai. Gwa gama nti wagira enale mu Katumba. Katumba. Nse nkutere dechintu mchitanga ala. Gwe mbulira Museveni bweba business. Ekola sente meka. Museveni nkugandye bweba nti. Ya sata wala. Elina kusalibwa busalibwa n'ojitunda keddiba n'ojitunda morokonyi newe utira kusupu mpozi n'otunda n'ebyenda jengeri yokkajjo ky'ojifuna naye okusigala ng'okyajirunda bw'ojongera mu sente bw'ojo ente yange ente egenda kukama paka lw'olikalira mwasoma amu mwasoma accountance simanyi accountance simanyi economics kati gw'omuntu eyasoma economics n'osoma accountance mbulire eba business chikachi joteka mwetaza era lwacho boji teka munga teza nkugambi olutambula lwa Museveni lumune wabatambulide mu Uganda loza luko stinga sente mekana yo kumachi. By the way Museveni okutambula n'obugombe bwe okutambula ne motoke nyingi nawo basemu junganda chebe murugunya etulabi nga basemu junganda mweche mwe murugunyako ze motoke nyingi Museveni mwatambulira nga mmuloza kizibu kyeggwa no Uganda teyinza kwavuwazibwa mu motoka Museveni mwatambulira kubanga oba osanga kiri mu ssemateeka omuntu ali mu kitiiki okufuna obukuumi naye ekibuuzo kyalibadde kimu yali waffe okutambulira mu motoka ezo yali waffe okusaasaanyizaako ssente y'omuwi w'omusolo ennyingi bwetyo yali waffe okukuumibwa kubanga omusirikale amukuuma omuteeka mu ssente okukuuma Museveni wo naye gwe mbulira asika mugagga waawa agula asikali akuuma amayembe agali mumusaanyizaawo abaana anaawa mugaggati mugaggati agula asikali akuuma ettimba eyamiza omwana w'eggulu mugaggati nange neebuuza bwebuuza si bukyayi buno bino reality nange neebuuza bwebuuza tusasula bakuume ki wamma baaba wange ASP wira asimwe musumba wange mpuuga de mapuuga asimwe nsoko leke nveko kumulama asimwe asomesa asimwe asanyusa asimwe ina karakita ya kafero kafero ya kusomesanga na kuyingiza mu luyimba lwe n'onyikaala kyokka munnange ndala wajja ng'okutta obucupa obwa Uganda walagi kakati wali ogutwala ludda weeyo lwaki tewaguleeta ne nguterekera kati n'otunulya kafeera atereka omwenge ng'oyinza okuseka kakati asiimwe asomesa n'abasesa n'abaleka mu nseko zammwe ye n'adduka n'addayo ku mulamwa gwe I salute you comrade ne twebuuza bwebuuza ekizibu kye bayita Museveni sente zetukiteekamu nnyingi zaaki nze sigenda kutunuulira sente zetuteeka mu Museveni ntono kuzabba ntono ezimukuuma ezimutambuza
ezo kusula ntono kuzabba na ekibuzo kiri kimu yali watho kuzitekebwa mu zitoli nsanga Museveni atambula ne mboroka 50 Museveni atambula naba 10 Luseregende tokalu atambula betagala winse emboroka zetaga mafuta emboroka zetaga service obuntu butono nnyo na ekibuzo kiri kimu yagwani do bugenda mu awo kawe njagala Gwagama ntio wagira musubi teri chinuma Uruwa mantu katingono gaya Ono ngane nkuba wetonya egama mnyindo Haine nyinde ringechi wao Aino kutu kugazi kutinga paka Watake biso wani vyo inzo vuta ulira chongedwa na montu wako likumpi Ngo kulia koko nako kubieko Mbuye mind set Alina maso manene Neta sobola kubira boli bulaya Kwa yusuwewe biolaba, tobi yegombe wa mwe. Kale hila binene nyo, nabi nzo kuzitowele radye tika, okubitu sevi wa mwe. Yegombe hili ye Kenya, habituare kakuba kumpi nyo. Nyo nyo mara mweda chikana mutane, rana vya tukabi hila bide. Vya radye Kenya, wali ya ulide Kenya, rana vya tukabi hila bide. Kusoko mburi enti haa, nebi alabye Kenya atuka abye labide, kubango lugendo lwa America, luwanvu nyo, ale musajja mukulu, atandi sogenya. Hainzo utasobola kubitu usanga achabi, jukira bulungi bye alabye Ulaya, kubasimuka. Nebu wali sosene webuza, nebi alabye Kenya. Mamuri munsi z'abannammwe mubunyayo kazambiwa mwe miwumbo ku miwumbo mubunyayo kazambiwa mwe munsoni okoso olimyolo. Mwuri munsi z'abannammwe. Mumanseyo kazambi wa mwe. Musa atukireyo. Chukange wa mwe muko togera bye mulabeyo. Okujayo. Omujega. Najana kuga mulosa. Museveni. Agenda kwata. Buliomu. Sente. Amuwe mukwano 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 mukwano. Kufete wale ya gara ya derwata. Nukufa musawo ya Museveni. Obane bobi nebo alibazi. Te wale ya gara. Wadotuo wata nukufa musawo ye. Netwa gala ezo zatu soko demonsa uzikolecho chiziri no kola. Twa gala tutekewewo embera egaggawala ngaba na Uganda. Nebe tunabate tulibwa gaggaba nnyo neinga nekana katono ketusobodde okufuna kalina value. Naye mu Uganda mwosanga sente nene etalina value atenga tekwatikako. Chokanga nekana katono kofuna tekali na value atenga kadukanga chibuyaga e Uganda njikoyi era mwe mwetegeke abachara mukole gwa kuzala mu Uganda impya mugenda kuddamu okubeera bakwini muve mu ebyo Museveni byabasudia sudiyambu yabajje manju ekitiibwa ky'omukyala kyalabikiranga manju nga atudde wakasi kamva n'atambulako n'omwami naye naye muri wano Museveni mbu yabajje manju muri ku ngudo mwetunda Hama mumutandise n'okusikebi gyabajje manju kwocha kasoli. Era mwe mulowooza baba walabu abakyali manju muina kye mubasinga. Ewa mwalabu akyali manju, gwe wave manju. Naye omanye emigga egikubiddwa maaso eno mwatandika n'okuba bbulooka. N'emirimu gy'abasajja mwenna. N'emirimu gy'abasajja gyonna mutandise gikola. Wabachala, walu waka video mambi kenala, ngo mchala aliwa guru kuchizinde, kalina, apota. Mama we gwanga nga student 99 eno ngeringa ngo mtuwe gwani, mtuwe gwa balamu. Waka mtuwe gwa bebe kuru, waka mtuwe gwa doni wanyama. Wallahi nga situde buroke ringa ngo mtuwe gwa doni wanyuma. Nga alimu kujue ilisa bazindi, bibaba jiro kule manju, bibaba lete miliango. Mwabachala be Uganda atemu metemuina mwolo authority esaka nyambu abewo kwa mwe muli mbidwa limbidwa nyo nebaleta yobu chala buna ngababulese kudisa mwe bachala Museveni atuwade wa vice president Jessica Rupumuguse yali ajitudemo ya manjine buwe woma ngane mundu ezikuma vice president Jessica Rupo the so called vice president tezenkana zikuma mganda wa Museveni sale Wano nziju kia chifana nyorumu chaita Nga sala alimasaka alino yani Eali vice president mubudobu Edward Sekanenga eba imijiro soboro kulaba vice president yomotufu no wech sikirizi Na haba ntube imasaka Nga atono muganda wawe Wawe mwana wawe Bamulona nekuwa MP mubudobu Edward chwanuka sekandi baga no muka abiria vizibu biyawe Nebagende walu yu vice president
sale abachala ne baba udisa timwe basaba minister robina nabanya nga mukazi kwatwalia ochidomolera baba lete da abantu abolubatu baba kutekulwa mwe mwena nga muchafanga muzala mwe miski nkuwa derukia nakadama nkuwa dalitwala kadaga ono mchala yani ono mujega wa parliament yani oyo wene yeru sanita mungi parliament fetu jifuga party today omuchala ngo ino wa vice ngo ino wa prime minister ngo ino wa deputy prime minister ngo ina parliament gwe speaker abachala bana aboku ntiko wallahi ya mungu ngo mchala achasobola okufanga azara sirwa kuba afudente kateka za katonda kubaga jigabage ya gamu Uganda katonda tachata ninga asoba ganyo mukolako eriko siba marwali otebiriyo nge daga eri sindike ebisabi badde me chupereete ebisa ebaddewo nge chupereete ebisa ebaddewo neba mugambi omusajja kendo jigule wandegeya kubanga zezi klinika zaabwe nchano ulira nti National Medical Store yocheze dagara edaga eribadde liseko nende ni soka webuze nga gwe government nti motereze dagara bangachi edagara lino lwachi muli otya nga tuulira abanwanyisa banwanyisa lwagenda marwaliro nga teida ya tebabimanyi tebabimanyi era tebasoka kubimanya era tebali bimanya era tebali bitegeera mufeba prime minister first deputy feba vice president feba speaker ninga muchafa muchayo cha kasoli kungudo kesi sineja ne kwata kasoli oyo ne muvunika muri moto kali yabo aba abasirikale ba kesi sine bagenga bameketa kumulembe nga prime minister muchala nga vice president muchala elaba chala kumulembe gwe bagidde manju kwensoso bala banga muweleza broker ku bizimbe mukubana ama broker ne tanulu mupanga kwensoso labo muchala avuga boda so nazikuno ekitibwa kyo muchala te chamuganyanga ya deno kwebamba ku gali asotese wajuba ekitibwa kyo muchala te chamuganyanga ya deno kwebamba kagali kase wajuba asotagende olunaku olwalero omuchala omusanga asotta gali abasajja fetu abanga abatembeyi kubanga baba sajja bagumirango kutambula naye olunaku olwaleero kusanga omukyala ayenjedde n'omubuuzo obeera wa olwomusanze ensaggu timbeera kyengera atambuza bigere atagenda kuzza bigere kubanga kwolwo tatunze nga gwokyawaana ekitiibwa ky'omukyala abakyala basi kemputa n'abaami baabwe kati babawunyirira mu nsonga z'omukwano n'abaami baabazira bamputa ye yabayingira ekivundu jukira yemputa teggwawo eyanguyirwa okuva ku basajja n'ekizibu nnyo okuva ku bakyala abakyala zaabu wammwe yenna n'ayiika bbunwe mukutte zaabu mumugye mmanju mumututte ku nguudo mutandise omuleega muleekaanira ne baffaaza bayambadde amagandula temukyaswala bamu bajje baba bayitako seka mubajje seka mubajjo na nowe mula seka mubajje seka mubajjo na atwalako mwave manju mutandise n'okutunda bye mutasubula mwave manju mujja kutuuka okwegomba okudde manju wallahi nga n'emiryango egyali basize manju gyazibizibwa dda kuba oli tageti ye mukati mukubajja emmanju yali abalesa emiryango babonyaabonyezaayo mujja kwegomba okudde manju nga temukyasobola mwe mubeere ku ebyo nga babaleetera abakyala bana abakkufu bakiikirira abakyala obukadde ng'abiri obwa Uganda ate maama mmwe abalina Kadaga maama mmwe abalina Nabbanja maama mmwe abalina Jessica Rupo maama mmwe abalina Anita Amongi mulifa mulaba kaki naye nga abakyala banako baba sigira ekifaananyi mmwe ababonaabona mwenna abagenda mu malwaliro ne mutasangayo ddagala abafanga muzaala ne mufa obulumi n'amacupa gensa ne bagaba mma kyokka nga babba bammwe bagaweera emisolo nga nammwe mwennyini mugaweera emisolo kubanga omusolo tegukyaliko omusajja tegukyaliko omwana tegukyaliko mukyala fenna tuwa omusolo ne lw'okoze John Gadanga n'okutulira mu mukyala omusota omwana oyo ekisaayisaayi ekiyingidde munda kitandikirawo kuwa omusolo omukyala yo yempuuta abedda fenno baatuyamba nga bayoyanga ku ttaka ly'ebiswampo zino erya ttooyi bano bayoya empuuta omwana n'atandika okuwa omusolo ng'akyali mu lubuto lwa nnyina
na kulanga omusoro nenga chawero omusoro na ye nyiri bomubuza chawero omusoro kuva mu lubuto lwa nnyoko mochai moto lwa nnyoko nozalibwa nokula nosajjakula nowasa nawe notukozala okirabako na potea beba na bavubuka bamansa kazambi mutoize ye bulaya Olina yekwane ka video tuli eno munse subize o banaye bulaya nyirira nebuluze biri ye bulaya joli joya samirira ngemputa bali tonderayo oba bateka biteke goloze wamwe tebisobola kugenda yo tongwa yekolera gigange musule bulungi kati olonyise